Mulina la patri nerea mwana nerea mwoyo mtuekulivu. Amiina mbala msiza. Mulina la mukama wafe Yezu. Nene waza itisacha katonda. Itikumi enza na wenga tuliwalamu. Itikibwa netendo. Omukama tuchimugeza. Tato mwronzi. Kweto nda. Olobutari butuekulivu wafe. Tata kweto nda. Mukuogela. Mukola. Nembutakola. Tata mkuloza, tuloza bubi. Banda fetibaloza bubi tata nedu kusaba otusasile. Otunaze, otugwanyize, okutuka okumpi woli. Kasala ewe kubonelela, katenda wange mbonele dinyo. Ebi bibi nakola atenga gote byagala, ngova dunia ambye. Tata nkumye kuno sigenda kujemera. Na sano musaigu nangentu kure tuke kuna murundo yo naza mukama naza naza zeno musaigu nangentu kure tuke kuna murundo yo naza mukama naza zaze no musaigu nangentu kure tuke kuna murundo yo ayi mukama tato murungi tukusaba otuwe omutima ogukunoonya mu mwoyo ne mu mazima tata tubenga besigwa gy'oli tuleme okubeera nga abakuusa tata tukusaba otuggyemu ebita byotatutonderamu tata otutukuze tubeere abaana bo abaganzi abagwanira okubeerawo okumpi w'oli tata tata omulungi mu mafyo 7:7 tugamba tusabe tukonkone tata tunoonye tunagulirwawo tata natuli wano nga tukonkona nga tunoonya tata nga twagala okuzuula obulungi bwo mu bulamu bwaffe tata nga twagala okuzuula obulungi bwo mu bye tukola tata tata omulungi netukwasa abalwadde bonna gye bali tata abalwadde abali ewaka abali mu malwaliro tata abalina embeera eza buli ngeri tata kwa omukono gwo ogw'ekisa oguwonya leka gubatuukeko tata bonna abaweddemu essuubi tata obazzeemu essuubi watugamba Yakobo 5:15 buli asaba n'okukkiriza aliragira omulwadde n'akola ki n'awona tata omulungi tuli wano nga Jesus wa Savior nga tukwasa musawo immaculate tata mbeera gy'alimu wamumanya nga tannabeera na mu lubuto lwa maama we tata omulungi ne ku ssaawa ya leero omumanyi era omutegeera tata buli kimu okimanyi naye leka omukono gwo ogw'ekisa leka yima ku kukkiriza kwaffe okutono kwe tulina tata omusaasire awone addeyo mu baana be
Mukama taata omulungi, yima ku birungi bye yali akoze. Taata omusaasire, omusuuse obulwadde. Taata, watugamba nti buli anaabeera n'okukkiriza okutono ng'empikiwa ya kalidaali, Mukama aliragira olusozi ne luwona ne luvaawo. Mukama omulungi. Waliwo abalina embeera nga tebakyagitegeera. Taata nga essuubi libaweddemu, naye taata gwe kiddukiro. Zabbuli ana mu mukaaga olunyiri olusooka. Mukama kye kiddukiro kyange, maanyi gange, omubeezi ddala atabulawo mu kulaba ennaku. Taata, abo bonna abali mu nnaku, abali mu mbeera eza buli ngeri, taata gwe kiddukiro kyabwe. Tebalina walala wa kuddukira okuleka gy'oli. Taata, tambula bakulabe. Tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula mu balwadde bonna, tambula basobole kulaba. Tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula mu mbeera zonna, tambula tukulabe. Tambula, tambula Yesu, tambula tukulabe. Tambula tuku Betambula tukula, betambula mu basajja bonna, tambula basobole okulaba. Tambula, tambula Yesu, mbula tukula. Betambula mu bakyala bonna, tambula bakula. Betambula, tambula Yesu, tambula tukula. Betambula tukula, betambula tukula. Betambula tukula, betambula tukula. Katonda gwe omulungi ennyo, ow'omukisa mu Ekereziya wo, n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange n'emikwano gyange n'abatanjagala, kumaku bange ab'eddiini n'ab'ensi, tussa obulungi abali mu lugendo ogyo, n'abaavu n'abanaku n'abasibe n'abalwadde n'abazirika. Sonyiwa emyoyo giri mu puligatoli, otuwe olunaku olulungi n'enneema ey'okufa nga tukwagala. Biikira Maria maama bulamu bw'abalwadde, tusaabire. Biikira Maria kiddukiro ky'aboonoonyi, otusaabire. Biikira Maria maama mubeezi w'abakristu, otusaabire. Bakristu baganda bange, mbaaniriza mu pulogulaamu yaffe, amaanyi gali mu kigambo, ekigambo kya Mukama waffe Yesu. Bwe tuli ekigambo kya Katonda, tekisobola kutuleka kye kimu. Leka ekigambo kya Katonda kikyuse obulamu bwaffe obw'omwoyo n'obw'omubiri. Okwebuulira kwaffe okwa leero kuvudde mu Zabbuli eya 37, olunyiriri olwa 38, atugamba bw'ati: weesige Mukama, kwata ebiragiro bye, kwata ebiragiro bye. Alikugulumiza ensi, ensi n'ebyayo, era oliraba ababi nga bazikirizibwa.
bakusitu baganda bange. Wesiga dunda mukama wange, buli ekibaawo buli ekirijja sirinyeenya. Nyweredde ku gwe mukama wange, mukama wange, buli ekibaawo buli ekirijja sirinyeenya. Nyweredde ku gwe mukama wange. Ensi zonna musaakaanye n'essanyu, mukube emizira nga muyimira erinnya ly'Omukama. Ng'alisufu ly'amagero, n'obuyinza bwe tebuddirira. Bakusi baganda bange, weesige Mukama ng'okwata ebiki? Ebiragiro bye. Ali kugulumiza. Banaye ebiragiro bya Katonda tubimanyi. Ebiragiro bya Katonda. Okwagala, yagala munno nga naye bw'okola ki? Nga naye bwe weeyagala. Byebiragiro bya Mwoyo. Ebiragiro bya mirundi tuyina. Baatuwa ebiragiro byali 10. Naye ebiragiro ebyo baabizingira mu mateeka gaali ameka? 2. Yagala Katonda n'omutima gwo gwonna n'emmeeme yonna. Tukirabako ne mu ngero 3:5 ku 6. Weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, teweesiganga kutegeerako. Weesigenga Mukama naki n'omutima gwo gwonna, teweesiganga ki kutegeerako. Bannaye tuleke Mukama atukole ki? Atukulembere. Leka Mukama abeere nnamba emu mu ki? Mu bulamu bwaffe. Tumwesige. Bw'oba ogenda kutambula weesige Mukama. Bw'oba ogenda kuvuga weesige Mukama. Leka Mukama avuge. Nga gwe ogenda okuvuga. Ate era ne bw'obeera nga ogenda kulinnya takisi, Mukama mwesige nti manyi gwe ovuga. Oyo aliwo obubeezi naye gwe okola ki? Gwe ovuga. Twesige Mukama n'omutima gwaffe gwonna n'obulamu bwaffe bwo bwonna. Era Siraki n'atugamba, Siraki 2:6. Okwesiga Mukama, bwe weesiga Mukama anaakuyambanga, naawe ng'oli mwesigwa. Mukama agenda kuyamba ogenda kwesiga Mukama, ne Mukama ajja kuyamba mu nnaku zo zonna nga naawe obeera mwesigwa mu mpisa zo. Era suubiranga mu ye. Ogenda kwesiga Mukama ng'okwata ebiragiro bye, kubanga bye yatugamba. Yagala munno nga naye bw'okola ki? Bwe weeyagala. Tosobola mubba, tosobola kukola ki? Kwegamba mu butuufu, tosobola kukola kintu kibi eri munno nga weesiga mu ki? Nga weesiga Mukama ne bw'abanga akoze ekintu. Weesige Mukama. Si ffe tulina okusala emisango. Kano yina akagundi ke nalabye. Yina gurupu emu gye ndimu. Baweereza ka vidiyo naye si akapulayinzi wabula just nakalabye bulabi. Nga oli yafumise omwana ekiti nekimuyita mu lubuto. Naye nga ddala kiki ennyo ekyo ky'aba yakoze? Ne waba alina kye yakoze? Birekere Mukama kubanga omwesiga ye ajja kukumalira byonna. Agenda kukulwanira entalo zo. Lwaki tusala emisango?
obwesige bwaffe tubutekere ani, tubulekere Mukama, yajja tukola ki? Ajja tulwanirira. Bakristu baganda bange, tulema okusala emisango wabula obwesigwa tubukole ki? Tulekere Mukama, tumwesige n'emitima gyaffe, ate nga naffe tuli beesigwa mu ki? Mu mpisa zaffe. Bakutadde ku mulimu, tokuba njawulo, beera mwesigwa, kubanga oledde baagenda okuwa omulimu nga bakubulidde ssente z'ogenda ofuna, beera mwesigwa. Beera mwesigwa ku mulimu gwa Mukama wo, ne guba gugwo, beera mwesigwa. Kati nze kizambu kangiwa batayiras, batayira olyakuleetera olugoye ne lufikako naye tosobola muddeza kintu ki balansi we, wabula kitwala butwazi, ngenda kitongeramu omwana wange dire, oli mwesigwa kweri? Ye Mukama agenda kwesiga ate nga nawe toli mwesigwa? Wano sira kyatugambye, wesige Mukama. Wadde nga kasitoma akuwadde ssente ntono, okkiriza, akwegayiridde dde n'okkiriza, naye balansi we mumuwe, mumuwe olugoye olufisseeko tolutwala. Abazimbi, wano buli muntu omulimu gwakola, beera muki? Beera mwesigwa, beera mwenkanya, ne Mukama agenda kubeera mwesigwa. Kubanga Zabuli atugambye nti mu Zabuli ya 37 olunyiriri lwa 34, wesigenga Mukama ng'okwata ebiragiro bye. Ebiragiro bye temuli kubba. Abazimbi bw'oyisa akaseminti obobbye, abekyalaani bw'oyisaawo olugoye lwa kasitoma obobbye, beera mwesigwa mwekyo kitono ky'okola ki ky'oba oyina. Mwateseza ebbeeyi, yes, jazagenda osobola n'okkiriza, ate lwaki okumpanya? Olaba nti obwesigwa obusudde? Ebiragiro bya Katonda ate obivaako, obbye, ogenze kubba, bakulese mu dduuka, olina ogwokolera edduuka, tereka gamba ekintu kya 1500 gamba 2.